Government ingeitira mchitongole chai cha microfinance support center yalete teka tekeo kujaba na Uganda mubwavu. Yemi ugangi nizebu nisibwa mbitundu vye guange bincha ulo. Kaba na Uganda banjiva ziba jiganyuramu. Wakati mkongelo kunyikize nkula kula namba na Uganda, government ingeitira mchitongole chine cha microfinance support center na tetongo zenteka teke ndala. Yakatale loan project ingene tunuli debasubo zibo mbutale buna mugwanga abali ne midale jobwa na nyini. Enteka teke netongo zedu wa minister mbezo obwegas hajaru na cheyuneka solo. Wakatale kena kasere lango mkolo gunugweta biduwa kaba kulembeza abenja ulu mchibuga Kampala. Ngabade wa kulembe duwa minister Kampala jet misa kabanda. Okufana na kone ye mioga, minister Kasola tegeza nga na basubu ziba na webalina na voko ekula mwe bibine bie nja ulo, ebi abantu makumi ya satu. Mchi, msoke mwe wadi ise, abantu wa satu wa satu, mfune bibine bio, mza kuwa ya mbana kwa tuwejesta nige, tukunde uo, tuwaisize muke ni sume milala. Minister Kasola ilalambu idengeli ente kateke ni yakata Eron Project, jageno kuganyura mwa basubu ziba tunasaba basubu ziba na mugwango fokula. Nga bajetanira nnyo okulaba nga beewale abawozi b'ensimbi baba bayite moneylenders ade babawola ensimbi ku magoba amangi. Minister Kasolo era mu kusomesa abasuubuzi bo mu katale k'e Nakasero ku nkola eno ya katale loan project ajjukiza bannayuganda okulaba nti bajjajjamya ensimbi wabula bafe nnyo okulaba nga beeterekera okusobola okwekulaakulanya. Kati bwe tunaalaba nga buli muntu mu Nakasero afunye ku ssente ngaate tuwambusa tugenda kulwamu tugenda kukyala ekiddako kwaga abantu bafoni agala milioni bbiri asobole okusinyaani abe olujijja kumuluka bwateeka wali atandika okufuna ssente. Meya wa Kampala Central Salimu Uhuru mukwogera kwe asabye Minisita Kasolo okulaba nga afaayo nnyo kweyambisa abakulembeze ab'enjawulo mu bitundu gye babeera bagenzemu okusobola okugusa enteekateeka eno. Tukozese tuleete business tukuyambeko kubanga tujja kubeera wali ndi nakuwulira ogenda kutandika okutwala abantu ku poliisi okukola statement ndi mabegawo. Minister Kampala hajatimisa kabanda mkuogira kwe nilize nteka tekeno jagamenti ya kongiro kula kula nyaba na Kampala. Watu na alabula abubo naba gambi wakula mchitongoli cha KCCA abagufudo mugano kutugu nyaba subuzi mubutali nga abadja kempo zeze nja ulo. Chuchu usizamu kwa chita soka chale uvu zizi chile chitali konganti nusu chitali konganti sete mela kuzeura mwengami yaweza letugele ukuza sete chumutuwa lukumu lukumi nja wako mchitundu mnaku zisetu mutasimu kuzifuwa. Abamu ku basuubuzi betwogeddeko nabo baanirize enteekateeka eno Minisita Kasolo gy'abanjulidde gye bagambye nti yakubayamba nnyo okubakulaakulanya okusobola okwewalawo ba moneylenders. Yasooka kufuna asatu n'enziramu ataano n'enziramu akakadde kati nsuubira nti mu mwezi guno ogujja ngenda kufuna ezisinga bagenda okuddayo okusoma nga ssente nyina nga n'oludaala nzizizzaamu nze era nnyambiddwako kuba nali ssuubira nti abaana banaasoma kutanga obuyingi bwebyoga amazima batufe nze tulina ssente nettandika nga tusepinga mpola mpola nasokera okufuna emitwalo ataano enakuta emitwalo ataano nandisasula mu kaseera akatono nnyo. Karuna Chibule, Dot TV, Amasukulum.